naingira Makerere University. Oluvanyuma yagenda Nairobi okweyongera okusoma. Byakumawo natandika emirimu egy'obusuubuzi. Ate nga bw'azannya emizannyo ku TV, ogamba nga muzibayiri famire, mwakuledde erinnya era mwafiiridde era abadde director. Obulwadde ennaku z'omwezi ttaano omwezi ogw'omukaaga 1988 yalongoosebwa. Mukono omukono ne waite ebbanga ate ttono obulwadde ne buddamu. Yalongoosebwa naye obulwadde bwagaana okutuusa lwekyazuulibwa tiyali kansa. Ajajabiddwa atwaliddwa malaalo mangi nnyo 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 ag'enjawulo era ntera kukyogera bandi kibadde ne mulakikwata bulungi. Tiyajjanjabiddwa nnyumba sawa Baganda nga Dr. Kalema, Dr. Lwanga, Dr. Mwebe abo n'abasawa Baganda abazungu bamujjanjabye nnyo. Ng'ennaku z'omwezi ssatu omwezi ogwokusatu mwaka 2023 nasomoka oluvannyuma nga mwafuna amaka ne mwana munne walesenga namwandu era nga mu bulamu bwabwe Allah Katonda yaboneramu esaddira abaana babiri kubanga baazaala ku mulenzi ne bazaala ne ku muwala mu mbeera ya Buganda mulimu n'abazzukulu. Atamu ni wasiwejiwe n'ebbanga ttono ddala lya myaka ataali mu ebiri tugira ku musabira. Kino sigenda kukyogera seka munsabire nkyogere nti nga tonda bamumusaalira amayinti abangi omuntu ono ebisigenda kubyogera baseke bajjo byogera. Naye nga Reverend Sister tukwaniriza nnyo ne bamasheika abavudde ekyotera ku lwaffe. Ndi leediyo banna ku lwa muganda wange. Sibuga Beka Mutengesa tugeze kusaalira. Tugeze kusaalira. Mu kaseera kano omwami wa Kabaka atwala egombolola y'e Bunga asaasidde nnyo Ajatisiraje. Twali ssatu gituuse ate n'Ajatisiraje kagenda ne yeebaza nnyo abantu b'ekitwe abasobodde okujja mu bungi. Muziikirako mwannyina ate na byonna bye mukoze olumu abadde afuna eŋŋendo naye ne waba ababeerawo ku lulwe. Se omukadde wange sitera kupimira bawali mu budde bamwe musingo tumanya nti obudde butambudde. Twebaza ne yalese obwaka bwanje ati ayisase kindi ndowooza nabo twabusomi bwatuuse inshaallah. Nyaniriza mukadde wange mukwano gwange ennyo nseyasi mugera webale nnyo okubeera ku mukolo guno. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Obudde bugenze tetukyalinawo obudde nga ffe basseeka yabo honaribo aliwo kiti kya minisita tukweyanzizza ebigambo ebirungi by'oyogedde ate bw'oyogedde ekigambo nti basheeke bagezaako nnyo okulaba nga babuulira kasolo kaakati byonna bwabigatta awamu sewo haji naffe abakola ne minisita okimanyi bulungi tuli bantu boddala kibadde kikukakatako okubeera naawe wano ate osanga twandibaddewo n'obudde obusingako. Kasema ne bannyabo twafiiriddwa nnyo omuntu omukama bwe yajjuludde abadde wa nsonga nnyo. Obuweereza bwe bubadde buyamba eggwanga lyonna si famire ye yokka kitalo nnyo kitalo ddala. Ono ya minisita abasaasidde nnyo abantu b'ennyumba eno wamu n'abantu b'ekitundu kino olw'okufa kw'omuntu waffe otako mu kukungubaga kuno naye ekitasobose. Olunaku lwe lumu twafiiriddwa n'omuntu waffe omulala aweeka ddugala era nsaba kusonyibwa olw'okuba nti ntuuse obudde buyiseemu wensoose ne tumala okumuwerekera ate ne nyanguwa nnyo okutuukiriza obuvunaanyizibwa mukama wange bwe yantumye okujja okwegatta ku famire eno. Basebo ne bannyabo nnyaffe Buganda wamu n'eyaffe eya wakati abakulu ab'ennyumba eno n'abantu mwenna abeegattidde ku nnyumba eno abantu ba Katonda mwenna basebo ne bannyabo nze nabakooza Josephine nga ndi Principal Private Secretary owa Minisita Omubeezi ow'ebyensimbi avunaanyizibwa ku microfinance Haji Kyeyune Haruna Kasolo omwana wammwe. Ssebo mukadde waffe Haji Sam mukwano gwo Haji Kyeyune Haruna Kasolo yategedde bulungi okufa kwa United free for free but it to
jukizanga minisita tana yogira kwa taburonje nsao yo na ingede kaba kozi mkulu wazi mkulu fagu fagu mwanda alamu kanyansa nyosewa abakate bafe abakulu mwena wafamu sinza gamba tetukoze chitekedwa kula netu kilize nti anda watu wageze assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Basi unebanyabu mtokilize, ati mgenja utuane zonaru minister, aliwe mulinyalie, nubaka, nechikabili bambusiki mtusonyi wenyo, atu mama na tutuliseko, ichigambo chao onaru minister. Walinga atuka, sala kono na protoko na henga yitu kutambuza,